Nga tuyingidde mu mwezi ogwokusatu. Omwezi guno gumanyikiddwa nnyo ng'omwezi gw'abakyala olw'ensonga nti mwe muli olunaku mwe tukulizaamu olunaku lw'abakyala mu nsi yonna. Wano mu programu Osobola, naffe tusazeewo okubeera nga tugenda kuleetera abakyala mmekete abasazeewo okweyimirizaawo ku bwannamunigina nga bakola ebintu ebyo ebigatta eri obulamu bwabwe awamu n'okuyimirizaawo obulamu bwabo abantu abalala be bawangaala nabo. Ntandise n'omukyala Hawa Nakato nga ono mutuuze w'enkoko njeru asobodde okubeera nga yeeyimirizaawo ku bwannamunigina ne yeekulaakulanya ko n'okusobola okuyimirizaawo obulamu bwabo abantu abalala bawangaala nabo. Negattaako nga tunyumirwa emboozi yo n'omukyala abantu abakulaakulanira ku ssente ensamusamu nga zaabwe tebatera kusangika. Naye manyi we tunaamalirako pulogulaamu eno ogenda kubeera nga oli inspired by this lady. Nkwaniriza nnyo mukwano gwange alaba pulogulaamu Osobola. Nze Sarah Oringa ogikuweereza. Okwebaza Bukedde TV okutunoonya, okutumanya n'okutujjukira kubanga singa si Bukedde TV na programu eno Osobola era tetwandibaddewo, tetwandibadde ku TV. Naye kituyambye nnyo, kituzaamu essuubi, kituzaamu amaanyi nti omuntu ogenda okubeerawo oluusi gye nvudde waffe taba mwangu nga bwe mujja okuwulira owange, naye bw'owulirako ne munno nga gye nvuddewe naye si mwangu ate nawe kikuzaamuko amaanyi kubanga kati buli ali waali baliko obulemu yenna waali oba omanyi nti gwali obubi asinga naye ate ebeerayo n'omulala kumpi nga mwenkana oba nga akusingako. Kati nze obulamu obwange saazaalibwa nga ndiko obulemu. Nazaalibwa bulungi ne mbeerawo paka emyaka esatu. Emyaka esatu ne nfuna omusujja. Olwo nali ntambula n'otambula kubanga mama bwanyumiza. Nali ntambula n'otambula ku myaka esatu ne nfuna omusujja. Kati bwe nafuna omusujja nalowooza kyekyo kya bulijjo ng'ogwa bulijjo. Kati engeri gye twali nti tuli mu kyalo ng'eriyo kiriniki egyo eri mu buwooya. Kati kiriniki eyo nasitula nantwalayo ne bankuba empiso. Kati mukunkuba empiso yantwalayo ku makya ne bankuba ku makya ye bwannyumiza ne bankuba ku mukaaga ne bankuba olweggulo. Kati agenda okulaba nnyongera okugonda. Kati mukwongera okugonda n'agamba bwe bwakya ku makya n'agamba omwana ono kamwongereyo omudwaliro eddene erya gavumenti n'antwala ekawolo. Kati agenda okuntwala ekawolo nga bamugamba mukadde omwana ono kirabika baddewo bateyetaaga mpiso oba kyo kibaddewo naye katugezeeko tukole ki tulabe. Ne bakola nga bwe basobola naye bagenda okulaba nga nteredde nga nze nga sikyalina buzibu naye nga sikyasobola kuyimirira. Kati ne bamugamba empiso ze bankuba zaali oba nnyingi ze zaavaako ekyo ate bakuba sayidi na sayidi kubanga bamugamba singa bakubako sayidi emu era wakiri okumukwandibaddoke naye bankuba sayidi na sayidi. Kati nabeerawo nekimuyisa bubi ng'omuzadde nawulira ennaku nnyo kubanga yali ayimirira nga sikyakola ki nga sikyayimirira amagulu gombi malema ng'era bwe mugalaba
bwe gatyo gombi gabyuma kubangera bwe mba sibyambadde mbeera wansi kati bwe okubeerako waggulu nina okuba nga nkoze ki nga mbyambadde kati bwe yawulira ennaku na ne batusibula ne tukomaweeka mukomaweeka n'akwata ng'omuzadde n'akwata n'afumbafumbawo ebiddagala ne bamugamba nyigenyigeko gajja kukola ki gajja kudda naye tekyasoboka negagananga nange bwe neyongera okukola ki bwe neyongera okukula kati bwe nakula okutegeera nze nga ndaba bannange bagenda ku ssomero naye nga nze sikola ki nga sigenda kati mu butagenda ne mbuza maama nasooka mbuza maama lwaki nze sitambula nangamba ojja kutambula okyali muto ojja kutambula naye ne mugamba yi naye ate ng'ate bali benzanya nabo bato naye bo bakola ki bo batambula lwaki nze sitambula kati ne mugamba baba bankwateko bansitule waggulu nange nyimirire nja kutambula nangamba tofaayo ojja kukola ki ojja kutambula ekyo nekibeerawo ne mugamba kati maama kati bali bagenda kusomero lwaki nze sigenda kusomero nangamba ojja kugenda koye konze kale nensirika nemuddamu maama lwaki sigenda kusomero kale wakiringulira ekitabo nange nsomere wano ewaka ko maama kale kankugulira ekitabo nangulira ekitabo naye ng'ate nakula mmanyi nakula ndaba taata nga waali awaka ne maama ngaki nga waali awaka naye ndowooza bwe namala ofuna obulemu okukkaanyamuka awo ne taata yalabanga essuubi likoze ki liringanga eriweddewo ku kyabadde abansuubira ndowooza ng'alaba nti oba n'okugenda ku ssomero tekikyakola ki tekikyayamba kati maama ngayo omukyala n'afuna omusomesa ku kyalo kuba ekyalo kyaffe nga amasomero gali wala nga gali kawulu malongwe kawulu kati n'afuna omusomesa nga ajjanga buli lwaggulo n'ansomesangamuko kati nga mpulira amugamba nti masita nze kasitayiga okusoma erinnya lye n'okuwandiika erinnya lye ne bwe bamuyisaawo nti oba atambula agenda lugendo n'asoma akapande nti ntuuse wenkola ki wendaga akapande gundi ntiye nti kale amasa n'ansomesaamukaawo era olwagira sente ndooza nezikola ki nezigwawo saafuna chansi ndala yakweyongerayo naye nga masita oyo yagenda okundeka nga njiza okuwandiika nga njize n'okusoma oluganda kati okusoma kwanga we kwakola ki kati bwe nyongera n'enkula okutegeera omyaka ndowooza oba nga 15 kati newabeerawo omwami najja n'amugamba naalongo omwana ono tomuleka kutuula butuuzi oyo omwana gw'olaba ayina essuubi ly'amaanyi era ojja mufunamu ebirungi bingi naye tomuleka kola ki kutuulaawo koye munange sirina sente zimwongerayo kati kwe kumugamba nti nedda waliwo home eyababiikira enkoko njeru bayigiriza ebyemikono kati mukuyigiriza ebyemikono namugamba gwojja kugenda oyogere n'omubiikira oyo tomanyi ayinza okutwala omwana oyo nayiga ebyemikono kati maama kyeyakola ng'alaba lunaku ng'ajja enkoko njeru ng'ayogera ne sisita ng'amugamba omwana mukole ki omwana muleete ng'alaba lunaku nga nsitula nga ndeeta nkoko njeru bambi bannyaniriza n'amugamba gweddayo omwana katandika okuyiga ebyemikono kati ne ntandikira awo okuyiga ebyemikono
ku myaka 15 kati doli nalinga nekubagiza nnyo kubalowe natukanga n'ekiseera n'engamba naye mukama oba nsibe nga nsaba nsule nga nsaba nagendokera ku makya nga ntambudde era ne nkigezaako n'ensiba nga nsaba n'ensula nga nsaba n'engamba naye mukama kati kuno okusaba kw'ensabye ngenda kera ku makya nga ntambula naye ngendokera ku makya nga kigaanyi kati ne mmanya nti bwentyo bwe nnina okukola ki okubeera kati ngenda okutuuka eno nga ndaba ne bannange ate nga nze ndiko ku miggo naye nga ndaba bannange ate abatambulira wa wansi ate ne ngamba mukama weebale kubanga nze nsobola okutambulirako ku ki ku miggo naye kati bali neba mulongoosa tekisoboka gwe yakatweyungako nkwaniriza mu programu Osobola tuli mu katundu kaffe akookubiri ak'omukyala hawa Nakato ono bw'akunyumiza engeri gy'atambuzaamu obulamu ne ssente ntinitini z'asonda okusobola okwetuusaako ebyo ebitambuza mu maaso obulamu bwe mwattu okiwakana negattaako nga tulaba akatundu akookubiri katweyongereyo kakati omwana oyo n'okubeera ku lunaku lwaleero omwana oyo wenyimiridde yandiisa yanywesa yandabirira era yangamba maama wange nti wange seetaaga gw'ofube nti onoonyeza kyakulya naye nze nnyini nze nina okunoonyeza ekyaki ekyokulya ko nze mwana wange ddala nti ye maama gwe tuula butuuzi oŋŋambe otuule nga nti enjala ennuma era nange bwenkola sikyalina kyenkola ndwadde zankwata dda sukaali puleesa alusa byonna kati ate kwenateeka n'amaaso ne gaziba kati kwegenda okugalongoosa kati nsobole nange okukolaki okuba nga ndaba era byonna biyimiridde mwoyo andabirira nga bw'okiwulira nnyo sina nakyenjula n'akamu n'akatono wadde akatono bwe kati era kintu kya muwendo nnyo bannaaki omuntu ayina omwana omulema oba mulema wa bwongo oba mulema wa magulu naye naaba nga tamututte ng'ekikulu amanye nti bwe bulamu bwe mu nsi kubanga ddala oyinza okujerega omwana oyo naye ng'omwana oyo yali kuyamba nze kati nga nze ono oyo omwana sirina nekyenjula nti ate oba singa mbadde n'owamagulu agatambula sirina naye bafube nnyo okulabirira abaana baabwe mwana muyonje namuyonjanga bulungi nnyo era nga muguli obugoye bwenneetaaga mwempulya muli nti njagala okumuguli akagoye oba ki nayambala bulungi n'abeera awo n'atereera era nga bwomusanga tosobola kumanya nti mulema then bwe najja mu basista kyakyusa omutima gwange nnyo kubanga nalabanga bye mbadde sisobola kukola nga ndi waka kati nga mbisobola nga sista abagamba bwe kuba kulima mwenna muki mu nnimiro oba oyavula oba oli wa miggo oba otambula otya mwenna muki mu nnimiro bwe kuba kufumba yenagaga siina bakozi nze sibeera na bakozi ffenna kufumba kati muli neŋŋamba osobola okubeerawo n'okola emirimu gyo ng'omulala bw'agikola ŋŋenda okulaba oba nfumbye emmere eteredde oba njozize engoyi zange zinyiridde nowoseza w'embeera ate nga kinzizaamu nnyo amaanyi okumpaana oba nnongoseza w'embeera n'otuka noŋŋamba nga wano wali simaati kati nga muli ŋŋamba nange nsobola okubeerako awali ki awali simaati nga sikyabali batambula bokka era nga bwe ndaba atambula oba nga wali wakyafu nange mba mwenyinyala bwe navaayo nentandika obulamu nze nga nze ku myaka
Awo nali ndoza mpezeza okutandika obulamu. Nali mpezeza obanga 18. Nza nali mpezeza nga 18. Ne ensoka nzire wa sista wange ne mugamba naye nze njagala kola kuba kati nayize ekyalaani ne njiga ne crafti kati njagala kufuna we nkolera na ntwala waliwo eka yanja we yantwala ne ntandiko kati sista bwe batusibula ne bampa ekyalaani ekyo kwe natandikira ntandiko obulamu ne sista wange nampankisiza akazigo kange nangamba kati nkutadde nintandika okutunga naye tebyali era byangu kubanga nga bakasitoma tobafunirawo kapito yennyini ebitengi byenayiga okutunga nga kapito simukola ki simuyina nina kimukyalaani nga wamanyi munanga obulamu nenfunayo omwami kati omwami oyo mukumufuna nasuubira nti kati mufunye obulamu buteereddemu byonna ate ekitaali okay nti bwe namufuna nembeera naye bwe nafuna olubuto nemala ozaala omwana bannongoosa okubeera n'olubuto terwampisa bubi ng'omuntu naye kasita bamala okunnongoosa nenzaala omwana omwami na embeera mukunnemerera nenvaayo emukono nenzira enkokonjeru gye nasookera kati bwe nadda enkokonjeru nenfunawo era mu bigenda kulabawaawo w'embeera nentandika tera obulamu obuki obulala naye advantage gye nalina enkokonjeru nti yaliyo bemmanyi nga sikyasobola kufa njala sikyasobola siiba njala akamere nga nkafuna olwokuba nti advantage gye nalina nti era nawo mpangisa naye ate ekitaali ku renti yemukono eri renti nga nene nnyo ate ekitaali ku eno ey'omukyalo kati bwe natandika obulamu bwentyo nkomyewo nempangisa awantu awo nentandika ekyalaani kyange kati bwe natandika ate abeeno nga bo bantegeera natandika okufuna emirimu nentunga kati paka lwe nagamba naye ennyumba eno mba ndabanga emmenya bumenya okubanga temuli kintu kirala nenkubisaayo essaali yange nengamba kenaafunanga muno nga ndeetayo wano ekintu nga nteekamu era ngenda okulaba nga ntandise ndeeseyo akasooda ndeeseyo otuzzi kati ate ngenda okulaba nga te neetaaga firiji kati neŋŋamba kati firiji eyo nagisonda naye natandika n'enkumi meka natandika n'enkumi bbiri naye nga firiji gye njagala ya mitwalo ameka asatu naye nsonda enkumi bbiri ezo buli lunaku nga nina osuula enkumi meka nensuula enkumi bbiri ngenda okulaba nga mpezezza emitwalo gyali 15 kati bwe naweza emitwalo 15 nennumba wa firiji namugamba dde nkusaba ompe firiji eyo nkole nga bwe nsasula nakwata firiji nakola ki nagimpa kati bwe yagimpa nenkolanga era nga kinnumiriza nenkolanga nenkola ki nensasula nenjumalayo bwe namala firiji ogisonda neŋŋamba kati nsonda poloti naye mukusonda poloti natandika n'enkumi era mmeka n'enkumi bbiri kati bwe nayongerako ku byokunywa yali akuba obutunda nenyongerako omunaanansi olwo nensonda nga enkumi mmeka buli ki buli lunaku oba nfiiriddwa oba ndi mulwadde kyonga etteeka ennya zirina okukola ki nekitwala nti kyekibiina kyange kyendimu kinkakatako tereka ssente ezo omwaka negugwako nenkwata omulala ngenda okulaba mpezezza miliyoni meka
Kati ya wenaweza milioni satu ngandaba, nze nsinga bagaga ndoo za valiyo. Ebifana nyo ebye nkola ebya crafti, mbikola mulubugo ne uzi. Nkola mumbugo ne uzi. Then kisinziira ne nteekako endabirwamu okubifuleminga. Kati kisinziira waliwo oligojja okugamba ssente nga endabirwamu teriiko ng'ajja zisobola. Olwokwo gamba nga endabirwamu kweri nga naye ajja zisobola. Naye ate si kyangu nnyo ku kyalo kyaffe kuno kufuna agula bifaananyi ebyo. Nakyamanga wo nga ndaba aluka nemuge mulongo omuntu wokolanga bulungi kyavaamu nange ne ntutangawo ne nkola odazi nankoleranga naye nga buli bantu be mbuweereza ngamba yo obuntu obungi bwankoledde luddawa so ludde nga ntambula ne craft oyo mba n'emikwano abamu bali bweru ne mbaweerezaako ne babusiima naye nga mbye nna craft ono ankola yena ekigendererwa ekigendererwa kya mulongo agana okuba nti afunako ewuwe nakuba nti craft ow'omukyalo nga mumanyi abantu embeera y'ekyalo ey'obwavu kale baba bagala ebintu ebya layisi ate nga matiri owakosa ebintu ebyo ekisinga obukulu ku muntu oba mu muntu kuba na bwesigwa kuba fa baliko obulemu tojja kuyimba te kubaako na bulemu ate ogateko n'erinnya ebbi era nze antisala kyemba sigenda kukola mba sigenda kikola kye neegomba nga ssente sizirina era mba sijja kifuna kati omwana wange n'atandika nsasula fees ne nzimalayo mu mpola ngeno bwe nkwasaganya ate kaduka te bwe kakala ate bwe nnyongeramu naye nga nze sigwa mmaanyi ate nga sirina gwe ntunuulidde nti oba ono kubanga nga ndaba nsobola saagala nnyo ate kusaba buyambi kiri ekyokwekubagiza kyanvaamu nti kabeere mwami nga nnyimiriza oba nga nkubidde kasimu neeraba mu valyu nkiraba nga bwe mba simwagadde sikusiimye era sijja kusobola kyokola ki naye lulinze nga mmanyi nti abakuyambi bwakukwana abakoze ki abakuyambi okwagala kubanga oliko obulemu bwe nabadde nyumya n'omukyalo ono yantegeezezzaako nti omwana w'omu oli omwami gwe yamulekera n'atoba naye yatudde n'ekyomusanvu ate naye n'akiyita bulungi naye ng'ani amufaako oyo ye mukyala gwe gwandibadde onyooma nabwe kityo nja kubasaba tubeere n'okwekkiririzaamu 2000 hawa zaatugambye zaasonda ze yagula mu fridge n'okutandika ettaka ebbanga lyali ppanvu ng'azisonda ettaka yalisondera emyaka 7 naye kaakati ku 2000 wabanga yali patient ku myaka 7 nze ngamba nti nawe osobola gw'oyinza obutatandika na 2000 ate n'otandika na 10 tandika n'ekyo ekitini ky'osobola okutandika nakyo obulamu busobole okubeera nga butambula nkwebaza okulaba puroguramu osobola nze Sarah Oringa ate tusisinkane sabiiti ejja essaawa ze zimu omukama Katonda abankuumire.